Genda kumani. Jebaleko ssebo. Kale ssebo. Ye. Naawe jebaleko ssebo. Kale ssebo. Oli otya Masaka? Je ndi ssebo mpozi gweyo. Naffe gye tuli. Mama Namu waali. Mama Namu buno obudde bw'otuuseemu nga bwa kibiina taliiwo. Yagenze mu bibiina bya bino ebya Niigiina. Taata abadde ampadde obubaka mbumuwe. Bubaka bwe. Naleeta nja kubumuwa kuba nange bw'obuwanza obanga abuwadde ye. Yaŋŋambye mbuwe ye si buwa muntu mulala. Bwo obubaka buliwa? Buubuno. Kapapula. Mbaji tali mu tubikiro omanyi oyo n'okubika. Nange simanyi badde sinnakalaba. Mbaga yaani gy'ataddeko bajeti. Mulimu bigambo. Bigambo ki? Ndabako wano. Dia Mama Namu. Nze omwagalwa wo Mpagi. Kansuubire nti kati oli bulungi. I love you so much. Leero twategese okusisinkana ng'ovudde mu kibiina. Naye nkulinze ewaka sikulaba bw'otuuka. Yanguwako obudde ndaba bugenda. Kansuubire nti omwami wo taddanga okuva lwe yagenda mu safaari. Mukwano nkwesunze. Omulundi ogumu gwe nakulabako tegumala. Era olwaleero wendi nnyo. Nze omwagalwa wo Mr. Mpagi. Mwa. Kati machi tubatukola. Akabaluwa kampe. Yagambye nti nno nkaweye. Kampe wano akabaluwa ngenda kati. Yagambye nti nno nkaweye Mama Namu. Masaka ojja kumpa akabaluwa. Nkaweye sikawa muntu mulala yenna. Nimirira mangu awo. Yagambye nkaweye.